Abakulembeze abayizi saka abantu sekinnoomu okuva mu disitulikiti ye Wakiso bakunganidde Kasangati okukola Bulungi Bwansi nga beefumitiriza ku lunaku lw'obutonde bw'ensi olukuziddwa leero mu nsi yonna. Abakulembeze ba town council batabukidde abasuubuzi abasigadde bali ku mirimu gyabwe songa bo bali mu kulongoosa era ebimu ku bimeeza bye bakolerako bijjiddwawo. Ombako mchalo wa district wa Kiso eranga iminisito w'ekisikirize w'ensonga z'obutonde bw'ensi Christine Kaya na Chimwero yenyamide olw'obutonde bw'ensi gye bwononeddwa mu ggwanga bwatyo n'asaba ekitongole ekivunaanyizibwako ekya nema okulaba ensalo z'entobazi waggwewo okwekwasa kw'abantu abazikoleramu. Bw'ensi yeetaaga okutunuulira surveys fenga abalabula government twabagamba ssente ezisinga zandibadde zibikola boundary demarcation yeri regular ne surveys zino nga ziri regular abantu nga tubalaga we tuyita nga entobazi we beeyita naye abantu bagenze ne bagamba bakola baagala kuteekamu investment. Ombako mchalo wa district ye Wakiso beﬁtting na Lwima ategezeza ng'obutonde bw'ensi bwe buyonooneddwa nnyo naddala mu kitundu kyakiikirira ekya Wakiso olw'aba musigansimbi abatafaayo ku ggwanga lyabwe. Ono akoowodde abantu okufaayo ennyo kubanga mulimu gwa buli muntu okulaba nga akuuma obutonde bw'ensi. Bwakyo mulimu okwongera okulaba nga tosulasula buveera olabenga plastic zonna we ziri eziremesa obutonde bw'ensi okubanga bwegazaanya ozirondewo bw'obanga ofumba mmere kati nga baganda bange abali wano olabenga ebintu byonna byokozesa obiyonja era otereeza obungi bwe kiba myala tukole okulaba abantu abasuulamu obucupa. Nalima asera abazadde kati okuba omumuli ku butonde bw'ensi nga basomesa emigi gy'emito ku bukulu bw'obutonde ne bannyabo leero bwe tuba nga tukoze lungi buli omu awakanaawe togenda kulindanga kitongole kyonna kijje kikutereereza awakaawo n'engeri gy'okuumamu obutonde bw'ensi ng'obugamba abaana bo nabo beeranga ekyo okikola. Omu ku bayizi gwe twogeddeko naye ategeezezza nti buvunaanyizibwa bwabwe okuyonja ekitundu kyabwe. Kasangati ndwade zibali sansu kujia mwini na kujia mwini kujali kwa kwe wafi mwini kituli ya kama yisi kwa jamu kujia mwani kwa jamu. Bo abakulembeze b'ekitundu okubadde kansala Nakanwaji Hasfa Komake Chaus saako n'abayizi b'amasomero balaze okutya olw'obukyafu obususse mu bantu ekintu ekiyinza okubaleetera endwadde eziva ku buliggo. Emyala gisiikira obucupa buno bwe basuula ebibeerambeera okutya abantu tubayigiriza nti obubi obuli mu kasasiro ono busuula ekigenda okuvaako endwadde mubiri ekigenda okuvaako amataba ekigenda okuvaako embeera ey'ensasagge n'abantu endwadde ezitatuja n'okufiirwa abantu baffe. Florence Nabale, Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukuru.